era ndi musanyufu okuba wano nga musobodde okunnonda okusobola okubeera wano wadde nga oluusi wabaamu okwekubira naye leero nyinza okulaba okwekubira kubadde kutono kuba nali nkirowoozaako kuba omwezi gumu okusobola okuba nga nsobodde okukola bwetyo ne ttiimu gituusaawo nadde nkisuubiramu naye nga manyi bitera obeerawo naye ndi musanyufu era nneebaza nnyo n'abasambi bannange abasobodde okunnyamba okusobola okubeera wano era njagala bongeremu okunnyamba manyi kyayongera okubeera wano emirundi mingi n'abawagizi baffe bonna nammwe abamawulire osobola okufaayo ennyo okunwaniriraako era ndi musanyufu. Thank you very much. First and foremost, I apologize for having come late due to the weather. First, I would like to thank the Almighty God who has enabled me to reach this level. I've been all along coming around wanting to win this prize, but good enough, this time around I've managed. I'd like to thank my players for the efforts they have put around. When we played the game last week on Ruparaka, I lost that game of that award of January. But my players encouraged me and advised me that, coach, we shall fight for you until when you have to win at least. I'm very happy that they put up a strong effort so that at least we won. I'll not forget the coaching staff. They played a very big role to support me. We look at the team administration. My club president, he also managed to see that we move all the matches and at least he facilitated to see that we come up and we win the games. I can't forget the media. The media contributes a lot in football. When we are playing these games, they are always there for us to see that they promote us. They have played a very big role to see that at least they go on advertising some of us. Lastly, I can't forget the federation. The federation is doing a very big role to see that they are promoting the young talents with the young coaches who are coming up on board so that we can also be seen. Lastly is the bigger sponsorship. Our sponsors, they have not forgotten the coaches. All along they have been awarding the players, but also they sat and said, we shall be at least awarding the coaches at the end of the month, which is very, very good. Thank you very much. And I pray that we continue with the same spirit. Thank you. Ebimu sijja byanjula wano kuba biba byange zaabikozesa ebbali naye nga neefaako nnyo mmanya kiki neetaaga nyinza n'okuba kuba nze nnyo omwenge oluusi oyinza n'okusanga ngule n'ogamba buno abalaka ki biki naye nze mmanyi ddiri onyo omwenge ddiri okola kino ddiri okola kino kati kyesinza okunkuuma mpulira n'omubiri wano n'ogubulya nti kati togujja sobola kino genda oyongeremu oddukemu olusozi oba genda okole bwekiti ne bwekiti kyekisinza okunkuuma okumanya kyenjagala ate abantu baba balowooza oluusi toli siriyasi kumbe nze mba mmanyi kyenjagala era nkikolerera era tekigwa bubi. Questions? Okay, I'll ask. Okay. Thank you very much. Congratulations. Thank you. Okubanga mpangulire Prisoner Award of the Month. Nze nga nkyagala kino ekirabo era nga nkikoleredde ebbanga ddene. Bwe twatandika omwaka guno mu January namisingako lwa geemu emu gye bankuba ku mupiira gw'ondu paraka naye nagamba nti sijja kulekera awo nja teekawo embeera ndabe nga nkola ki nasobola okuwiningayo okwo at least mu myezi egiddako era nenteekawo embeera nendaba nga nawininga empiira egyaddako awo era ekirabo nenkisinga era ndi musanyufu nnyo abaana bange bateekawo embeera nungi banzikakanya ne bangamba kkoci tujja kulwanirira tulabe ng'osinga.
era paka na balaba na okola ki sinze ekyo ekyo mwaka gwe mu yange kitegeza anti bafayo era nange kati since it is my first year prize kinyamba nto nyoko yongera okulaba nga singa ke ebimu ebirala singa ebijja maso kati kino kibadde kya mwezi nagala kulwanira kya mwaka nakyo ndabe nga nkisinga.